Kale, mbalamusi zao kwa mwebole kubira yo, mbatumi dene mbabu zako, agange zao wa so emano, mwebole kusinzi ya msinzi kwa nga mtu kubira. Bunange, abana maulile bambi, abagudemu NCC, oluvanyuma lwa muna maulile wabandumu kukutivenyo, abada kuri ku Star Radio, omunafisa jono, Robert Kagoro, mkuru na yakubidua masasi, ikasenge, jie kusinza kugena funye, yabada agenze murumbe lwa muganda we Samuel Musitwa, agambi wakubanti ya wambi wa oluvanyuma natibwa okusinzira kwa amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala Luke Wesigire Metropolitan Police bwato bya tunyonyode agama jaba family basaba basabye omuduumizi wa LDU mu kitundu okubawa abaku obukumi awaka era nabawa aba LDU babiri nti wabula omu ku bo yafunyemo obutakkaanya ne Robert Kagoro mu kabuvungano omulala namukuba amasasi n'afiira mu kkubo ng'addusibwa mu ddwaliro lya St. Joseph Wakiso. Luke agamba nti tamanyi oba kino kyabadde kigenderere wabula poliisi yabakanye dda n'ogwayo ogw'okunoonyereza owa LDU eyasse Kagoro. Kigambibwa nti ye Rashid Mamuli Kagoro yaliko pulezidenti w'ekibiina ekigatta bannamawulire kya Yuja. Omukulu ono ezimu ku stories ezasinga omutunda ennyo abadde abeera nnyo ku Star Radio ko ng'ayogera nnyo ku bintu by'amataka. Abadde alwanirira nnyo ababiddwako amataka gaabwe era ng'ensonga ezo abadde aziteekako nnyo essira. So bw'atyo munnange yakubiddwa ebyasi owa LDU eyabadde ate babadde babasindikidde okubakuuma waka. So babadde babiri ono yadde agenze kuziika mulumbe lwa muganda we yattibwa. Kati basaba obukuumi wakano zirawadde mbere y'okutiisibwatiisibwa babaweereza LDU babiri babakuumeko mu kutuuka bakuuma ate owa LDU omunafuna obutakkaanya ne Robert Kagoro ogenda okumaliza nga munnamukubya ebyasi. So nineebuuza obusungu obutuukirako omuntu okuva eri obusungu bwabujjawa musajja ba LDU nga bakaba obusungu buvaawo gwe muteekawo ne mutuukako nga kuba abantu ebyasi kuba tusinga wadde mubbi nti yabadde adduka kitegerekeka naye babatendeka ki babatendeka kukuba bantu. Oba anyway bizibu bya kutegera naye nebuza obusungu wa LDU gyabujja ku muntu gwe wagamete abumbakuume ate gwe n'onyiga n'obakuba ebyasi obwo kitegeera osoberwamu kkoera. Sigamba tuba yabadde Robert yabadde mubbi oba yabadde adduka wabula Robert yabadde waka ng'ate babasindize babakuume ko gamba kino kikitabula naye katubire tulabe gye binaggwera ebintu bino. Mwani munga batamole kufu so mzibu zibu. Wachitiko mfani mwa uwa wiki. Oulila ya wakubidua, haba kuzibitia. Kati ono ya kubidua masasi ya gulolimu. Haba owa yali wa salt. Owa ni wa spaka. Mbaa kubwa. Mboke nasana. Ruli wa NTV ya kubwe mitiana. Kwe gamba si chitake la brunji. Si chitake la brunji na yenga bievyo. Nze wa swemanwe.